Pray for Lady Nantalo, who has got bad dreams for 2 years. Nantalo yasabirwa alina ebirooto ebyokumala emyaka 2. She wants to be delivered. Ayagala asumululwe. Since the proposal of buying a plot with a house, Okuva ku kiteeso eky'okugula plot erimu ennyumba. Yes, man of you God. started getting bad dreams. Watandika okufuna ebirooto ebibi. Kituufu nnyo omusajja wa Katonda. Very true man of God. Amanya gange nze Nantalo Maureen. My name is Nantalo Maureen Nga nviiridde Kayunga. from Kayunga. Ekyo kyekyali ekirooto kyange okuva edda nedda nga njagala okugula plot naye ng'erimu ennyumba. That was my long time dream. I wanted to Naye buy a okuva plot we in the house. nafuna ekirowoozo ekyo From the time I developed that idea, natandika ofuna ebirooto I ebibi. started getting bad dreams. Ndoota And emisota. there was a particular plot Ate waliwo puloti which had a house unfinished. omwalimu ennyumba etaggwa. Ennyumba eyo omusajja wa Katonda gy'oyogeddeko ngitegeera. Man of God, I understand the house you're talking about. Ennyumba eyo eri waka That house is at home maama wange where gy'abeera my mother stays, ewa Bwoko. at Wabwoko. Naye wenjogerera baagimenya ne bagikyusa. As I speak, the house was broken and Brother wange demolished. omuto right now azimbirawo maama waffe ennyumba naye tennaggwa. Right now, my young brother is building a house for our mother, is yet to complete it. In the name of Jesus. Mu linnya erya Yesu. Where's your dad? Taata wo ali ludda wa? This what I'm talking about is concerning the will. Kino kye njogerako kikwatagana na ddaame. Musajja wa Katonda taata wange yafa dda nga ndi mu siniya yakubiri. Man of God, my father died long time ago when I was in senior 2. Tetwalabako ku ddaame lya taata waffe era baagamba teyaleka ddaame. We never saw the will of our father, and they said he never left a will. Musajja Katonda kyogera kituufu taata wange yafa Man dda. of God, what you've said is true. My father died long time So, ago. because of the will issue, Olw'ensonga y'eddaame they twisted everything. baakyusakyusa buli kintu. Mukama Katonda bambi nsaasira He Mukama left the will. Yalekawo eddaame. Nabbi wa Katonda nsaasira taata liri ludda wa mukwano. Prophet of God, please tell me, where is it? Nsaasira onsumulule mukwano nina ab'okulabirira baganda bange bangi. Have mercy and set me free. I've Ne got so many bakulu bange siblings to bonna care tetuli for. bulungi. All my elder siblings are not well off. Omanyi bansumulule. ojjukira mukyala Sally Do you remember mukyala Sally, awabeeranga bannantongo where the Nantongos used to stay, awali omuwafu. where there was a muafu tree? Omuwafu gwali Kyaggwe. Man of God, the Mwafu tree was in Chagwe. Amanya gange nze Nantalo Maureen My name is Nantalo Maureen nga nviiridde Kayunga. from Kayunga. Musajja wa Katonda bw'abadde ansabira While the man of God was praying for me, ampaddeko obunnabbi obw'enjawulo. he gave me various prophecies, Era ng'obunnabbi obumu ku obwo some of which bubadde ku ddaame lya taata wange lye yaleka. concerned the will which my father left. N'amala n'ambuuza ku mukyala gwe bayita mukyala Sally In the prophecy, a man of God asked me about Muchala Sally, nga ayina omwana gwe bayita Nantongo. who has a daughter called Nantongo, Era waliwo n'omuti gw'omuwafu. and there's also a Mwafu tree. Musajja wa Katonda kyayogedde nkijjukidde era nga kituufu. I've remembered what man of God has said is true. Obunnabbi obwo mbukakasa. I confirm this prophecy. Mukyala Sally mujjukidde era gy'ali ewaffe mu I've kyalo. remembered Muchala Sally, she's there in our village. Era ng'ayina omwana oyo gwe bayita Nantongo. She has a daughter called Nantongo. Yali neighbor era ng'asaba nnyo ne taata waffe mu the same church. She was our neighbor and often used to go to pray in the same church with our father. N'olw'ensonga eyo omusajja wa Katonda kyambuuziza nkijjukidde. Therefore, I've remembered what the man of God has said is true. You dream that something is taking you from the Olotanga dream. nga waliwo ekikutwala mu kirooto, Something pulling you, taking you. nga waliwo ekikutwala kikusika. Nze Kabanyoro Christine My name is Nga Kabanyero nvu- Christine nga nvudde Entebbe Kitubulu. from Entebbe Kitubulu. Musajja wa Katonda abadde ansabira While the man of God was praying for me, ampadde obunnabbi he gave me a prophecy ng'agamba nti saying that ndoota ekirooto nti ekintu kibeera kinsika ekiro. I dreamed something pulling me at night. Omusajja wa Katonda kyayogera kituufu era kyayogedde kituufu. What the man of God has said is true. We mbeera neebase Whenever I'm sleeping, ekintu nsooka nendaba omukazi mu kirooto ekyo. I first see a woman in the dream. Oluvannyuma ne mpulira ng'empewo enfuuwa. Afterwards, I feel as if wind is blowing on me.
Luvaamu nenzigwamu amaanyi ne ntandika okulwana I become so weak and I start fighting. nga mpulira ekintu kinsika okunzita And I feel something is pulling me to kill me. ne mpogana nnyo I scream out. naye tewabaawo omuntu ampulira mu kaseera ako But at that time, no one hears me. nze abawulira nzekka It's only me who is hearing at that time. naye we mmala okuyita yesu emirundi egiwera After calling upon Jesus several times, bazadde bange bampulira mangu ne banziruukirira my parents hear me and they run to my rescue. era we nva mu kirooto ekyo When I wake up from that dream, mbeera munafu nnyo era nga mbeera ng'ava okulwana I feel so weak as if I've been fighting. n'olwekyo omusajja wa katonda kyayogedde kituufu Therefore, what the man of God has said is true. This gentleman has got a spirit of anger with bad dreams. Alina omuzimu gw'obusungu n'ebirooto ebibi. There is a house. Whenever you dream about that house in Waliwo the ennyumba. village, Naye buli lwolota ku nnyumba eyo mu tufu kyalo omusajja wa katonda What you've said is true, man of God. everything get confused. buli kintu kyonna nga kitabuka. Even when you have somebody to say, I want to marry this girl, Ne bw'oba olina gw'ofunyeyo n'ogamba njagala kuwasa tufu mukazi omusajja wa ono. katonda everything has to Nga stop. buli kintu kyonna tufu omusajja kikomaawo. wa katonda You Very say, true. what is going on? Era n'ogamba ki ekigenda mu maaso. tufu It I is true. don't think I'm a wrong man, Sirowooza nti ndi musajja omusajja wa mukyamu. katonda what is it exactly? Naye kiki ddala? kituufu Very Even the true. course they had put you, Ne koosi kwe baali bakutadde. they decided to remove you. Basalawo tuufu okuggyako. nze nkola ku nnyonyi ndi musajja wa airforce ndi musirikale Very true. I work naye with the kosi Air baali Force. bantaddeko banzijjako But the course where they had put me, they removed me. kituufu So you What said, you've said is God, Kale wagamba nti Katonda there's wange no justice in this world, teri mazima mu nsi muno. but I'm not a bad Naye siri man. musajja mubi. What is going Ki on? ekigenda mu maaso? I don't want to kill myself. Saagala kwetta. tuufu musajja wa katonda What you've said is true, man of God. So this is the issue now. Eno nno y'ensonga kati. tuufu It's all true. It started all when you were 17. Byonna byatandika olina emyaka 17. kituufu True. Your suffering, your ordeals. Okubonaabona kwo n'ennaku yo. kituufu wenatandikira nga Very sinaba kujoyininga amagye That is when my suffering started before amanya I joined gange the army. bampita kayigwa hoseya My name is Kahigwa Hosea. nga sinaba kujingira amagye wenatandikira kubonabonera Before joining the army, that's when I started nali suffering ndina emyaka at 17 the age of 17 years. From today, Okuva leero now that suffering is over. okubonaabona okwo kuweddewo. nzijukira mukama gye yanzija saamanya nti ne wano ndituukawo naye olw'ekisa kye n'amaanyi taata nfudde omuwanguzi nzijukira mu luli nga banvuma nti masikini musuma eyo yesu gye yanzija seekana ntuusa n'abalangira. There is a rank you had wanted when you were joining. Waliwo ranka oba eddaala lye wayagala Tuufu musajja wa ng'oyingira amagye. katonda That is true, man of God. Lieutenant. Lieutenant. Hallelujah! Come on, come on. Watch, brethren, what the prophetic message has done to our brother. He's full of joy. Thank you, Jesus. olina waaka You have work. So office, give me $300. Office mumpe $3. He's going abroad, Agenda bweru. and that rank he wants, Era ranka eyo gy'ayagala. lieutenant. Lieutenant. webala ekituufu Thank you, man of Ekyo God. yensaba It is very olina true. waaka You have work. ono nkola naye This is my colleague at work. ntera nnyo bulijjo nga nsaba Always have been praying, nga ngamba profeti bw'alintuukako katonda anyambe saying that one day when the prophet oyo reaches katonda me, wa mulimu may the God in him help me, amwogereremu ambuulire kyendiba that he may speak through him and tell me what will happen in Kituukiridde. my future. It has come to pass. andangiriddeko obunabbi bwange enyota bulijjo naali ngyegomba He has given me a prophecy. nagyegomba ng'anyingira I amagye desired this rank even before I entered ranka the yali army. lieutenanti lieutenanti I desired the rank of lieutenant. etuukiridde agyogedde It has come to pass, man of God has simanyi mu mentioned mutima it. gwange wankebera otya nga nkyayingira I amagye don't know how you checked my heart when I was just entering the army. wantegeera otya How did you know nasinaba me? nakujja wano Even before I came here. Jeremiah 1:4. Then the word of the Lord came to me, saying, before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I sanctified you. I ordained you a prophet
to the nations. So God knew you that you'll be a lieutenant. Kale Katonda yakumanya nti olibeera lieutenant. Full lieutenant. Lieutenant omujjufu. Clap for Jesus. Tukubira Yesu mu ngalo. Now nobody will remove you from the list. Kati tewali aliddamu kujja ku lukalala. Nyewunyiza Katonda wali wano. I'm extremely surprised at the God who is in this place. Ennyumba ezaayogeddeko. The houses man of God has talked about. There is a house. Whenever you dream about that house in the village, Naye buli lwolota ku nnyumba eyo mu Tufu kyalo. omusajja wa Katonda. What you've said is true, man of God. everything get confused. Buli kintu kyonna nga kitabuka. Ennyumba buli kuziroota. Buli kimu ekyemba nga nkola kifa. Every time I dream those houses, whatever I do fails. Noba nga bagenda kunteeka ku lisiti ya kugenda ebweru. If I tell I'm going Banzijjako. If I tell I'm going to do something, I'm going to be put on the list of those who are going abroad. They just remove my name from the list. Ennyumba z'omu kyalo. Those houses are in the village. Deliverance is going on for Corporal Apio Esther. Okusumira kugenda mu maaso mu bulamu bwa Kopolo Apio Esther. Raza. You always dream that you have been arrested. Bulijjo oloota nga bakusibye. You could feel severe pain in the chest. Era ng'owulira obulumi bungi nnyo mu kifuba. Man of God, what you said is true. Up to now, I still feel that pain, but now as you pray for Put me, your hand. Musajja wa Katonda kyayogedde ekituufu ne kaakano mbadde nkyawulira obulumi obwo mu kifuba. This is Corporal Apio Esther being prayed for. Ono Kopolo Apio Esther yasabirwa. The Lord Jesus is setting her free. Mukama waffe Yesu Kristo amusumulula mufuula wa ddembe. Raise up. Yimuka. When you remember the suffering of your mom, Bw'ojjukira okubonaabona kwa maama wo, you say, God, ogamba Katonda wange, there's no justice in this world. mu nsi eno teri man of bwenkanya. God, what you are saying is true. Omusajja wa Katonda kyayogedde ekituufu. When my mother is passing through all the suffering she suffered, if I think of it, I feel like I should commit suicide. Buli lwe ndowooza okubonaabona kwonna maama wange kwayiseemu, mpulira nga njagala No, kwetuga nette. please, I'm here for you. Nnyabo ndi wano ku lulwo. You don't have to worry. Afraid. Joy comes in the morning. Troubles may not last your way. For there is a friend in Jesus who will wipe your tears away. And if your heart is broken, just lift your hands and sing. From today, Okuva na leero, your tears are over. amaziga go gaweddewo. And remember the day they wanted to kill you Era jjukira olunaku lwe baali baagala okutta around the corner of a building. ku nsonda y'ekizimbe. Man of God, what you said is true. Musajja wa Katonda kyayogedde ekituufu. It is a day I was on duty. Waliwo olunaku nali ku mulimu nga nkola. Then somebody come from the corner of the house. Omuntu yava ku nsonda y'ennyumba. Then one of the commander told me, don't go there. Omu ku bakomanda n'angamba togendayo. So when I didn't go there, Era bwe saagendayo, at the end of the day, one of the car was shot. kiri nti emu ku nte ku nkomero y'olunaku baagikuba amasasi. What man of God said is true. Omusajja wa Katonda kyayogedde ekituufu. 100%. Kituufu So kikumi that the kikumi. day you were going to die, Olwo nno lwe lunaku lwe wali ogenda okufa. office give me 500 for her. Office mupe emitwalo 5 gy'omukyalo ono. Prayer going on for Pastor Otim Joseph. Omusumba Otim Joseph yasabirwa. He has come with a spirit of hatred and rejection, Azze nga alina omuzimu ogw'okugaanibwa n'okukyayibwa. together with bad dreams. Alina n'ebirooto ebibi. Deliverance is going on for him in Jesus' name. Okusumira kugenda mu maaso mu bulamu bwe mu linnya lya Yesu. Rise up. Yimuka ssebo. Ever since your mother's issue, Okuva ku nsonga za maama wo, you are destitute. kwegamba waggwamu essuubi oli awo. My name is Otim Joseph. Pastor, Mpitibwa musumba what Otim the man Joseph. of God is talking, is it true? Musajja wa Katonda kyayogedde ekituufu. Ever since the death of my mother, Okuva ku kufa kwa maama we wange, grew up in such a situation, twakulira mu mbeera and bw'etyo. life has never been settled. Era obulamu tebutereerangako.
So you dream you're on your knees kale praying, oloota ng'ofukamidde ku maviivi osaba never got any answer from God. naye nga tofunanga kwanukulwa kuva eri katonda. omusajja wa katonda kyayogera kituufu. What the man of God has said is buli true. wensaba sifuna kyokuddamu. Whenever I pray, I don't get an answer. By the name Jesus. N'erinnya Yesu. Remember the healer's name is Jesus By the name Christ. Jesus. Linnya ly'amannya lya Yesu. Prayer going on for Lady Mariam from United Kingdom. mukyala Mariam okuva mu United Kingdom yasabirwa. She has come with arthritis in both knees. Rise up. Yimuka. Yalwala ennyingo mu mavivi gombi. She's allergic to dust and cold weather. Enfuufu emuyisa bubi n'obudde obw'empewo. Walk. Tambula. Why are you wondering? Lwaki weewuunya? Oh, Jesus. Ayi Yesu. Finally. Omaze n'okikola. Finally. Oh, Jesus. Yesu wange. I thank you. Nkwebaza. I thank you, Jesus. Nkwebaza Yesu. Thank you. I don't feel any more pain. Weebale sikyawulira bulumi bwonna. Touched is Lady Violet from Lesotho. Mukyala Violet okuva eri Lesotho yakwatiddwako. She has come with marital problems Azze nga alina obuzibu mu bufumbo bwe. for 15 years. Okumala emyaka 15. Rise up. Yimuka. Deliverance is going on for her. Okusumira kugenda maaso mu bulamu bwe. There's an old lady, her picture is not far from you. Waliwo omukyala omukadde ekifaananyi kye tekyawukana nnyo ku ggwe. I believe it's my grandmother. Nzikiriza oyogera ku jjajja ng'omukyala. But you see her in the dream. Yes, sir. Mulaba mu kirooto. She was involved in witchcraft. Yali yeenyigira nnyo mu ddogo. You didn't write the headache issue. Ate towandiisizzaako nsonga ya mutwe ogukuluma. Sometimes you get terrible headache. That is women of God. Ebiseera ebimu omutwe ogukuluma nnyo mu ludda wano. Kituufu omusajja wa Katonda. Yes, I used to have that headache. Omutwe It's my gwannumanga. problem. Buzibu And bwange ddala. sometimes here, Era ebiseera ebimu wano. one of your leg, you feel pain. That is Okugulu women of kukuluma. God. Kituufu omusajja You wa feel the Katonda. pain here, Era obulumi obuwulira wano. That is women and of God. you feel it down. N'obuwulira That ne is wansi. women of God. Kigere. Kituufu omusajja wa Katonda. Father, she is your daughter. Kitaffe ono muwala wo. Have mercy upon her. Musaasire. My name is Mawandile Chongwei. I came from Lesotho. I would like to confirm the prophecy of man of God gave me. I used to have a headache. And the headache, even my mother died because of the headache. She had a headache, and after that, it came to stroke, and she died because of the sickness. And about the pain on my right leg, it is true. Normally, when I'm going to sleep, I will feel the pain, and sometimes you just move from here. But I didn't take it seriously. Mpitibwa Mawandile nvudde Lesotho nkakasa obunnabbi omusajja wa Katonda bwampadde. Omutwe gutera okunnuma era ne maama wange yafa bulwadde bwa mutwe. Omutwe gwamuluma n'asanyalala bw'atyo n'afa obulwadde obwo. Ate n'obulumi mu kugulu kwange okwa ddyo omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu. Bwe mba ngenda okwebaka mpulira obulumi nga buva wano mu kiwato bukkirira mu kugulu naye mbadde sikifaako nnyo. And at times you throw away either blanket or clothes Era ebiseera ebimu bulangiti oba kyobawa ebisse okisuula eri. because you feel as if somebody is in the bed. Kubanga owulira nga gy'oli waliwo omuntu mu I would buliri like bwo. to confirm the prophecy to be true. Kakasa obunnabbi obwo nti butuufu. I once explained what the man of God is saying. Sometimes I will just remove the black hand, and sometimes I will be feeling very hot, like someone is very close to me. But I used to say maybe it's my husband because we was sleeping together. The heatness is from him. Musajja wa Katonda kyogedde kituufu nnyo kubanga ebiseera ebimu nkwata bulangiti ne ngisuula eri ne njejjako nga mpulira waliwo omuntu ali mu buliri bwange naye ate engeri gye nsula n'omwami wange oluusi mba ndowooza ebbugumu erinnya ennyo lye mpulira oba liva mu ye. So this is the issue. Kati nno eno y'ensonga. Satan is in between you. Sitaani ali wakati wammwe. At times you take him like your son, your husband. Is Oluusi this your husband? ono ye Yes, mwami man wo. of God. You have never taken him as a husband. Tomutwalangako nga mwami wo. You take him as your son. Omutwala nga mutabani wo. May God forgive me, man of God. Katonda ansonyiwe omusajja wa Katonda. I told you you must do like this, like this, like this. Nagamba oteekwa okukola kino na kiri na kiri. Why didn't you listen to me? Lwaki tewampuliriza? Yes, man of God, I'm saying it is true because we always fight. Kyoyogedde ekituufu musajja wa Katonda buli kaseera tubeera tulwana.
I would like to confirm the prophecy to be true. njagala okukakasa obunnabbi nti butuufu. Many times he complains about people that are very close to me, and I will not listen to him. If he said, please, I don't like the relationship with this person, I will just ignore and continue the relationship. That's how normally happens. Mirundi mingi yeemulugunya bwe mba n'emikwano gyange abeemulugunyaako nga mbasembeza nnyo kumpi naye nze simuwuliriza. Listen to your husband. Kale nno wuliriza omwami wo. But this is right far from your grandmom. Kiviira ddala ku jjajjaawo omukyala. Your mom. Maama wo. The same behavior. Mpisa ze zimu. The same behavior now you have. Mpisa ze zimu ze baalina ze mpisa ze zimu z'olina kati. They were authoritative women. Baali bantu bakazi nga balagira baabwe. Man of God, your prophecy is true. I love my wife too much. Then even if she's treating me like that, then I just used to be quiet. But sometimes it's very painful. Musajja wa Katonda kyogedde kituufu nnyo mukyala wange ono mwagala nnyo era bw'atyo bwampisa naye oluusi nguma n'ensirika busirisi naye nga kinnuma. Don't worry. Teweeraliikirira. For Mr. Chongoi from Lesotho. He has come with the spirit of drinking alcohol. Mami Chongoi okuva Lesotho yasabirwa zenga alina omuzimu ogw'obutamiivu. With the spirit of lust and the debt burden. Alina omuzimu ogw'okwaka n'omugugu gw'ebbanja. No savior like Jesus Christ. Teri mulokozi alinga Yesu Kristo. God is in heaven. Katonda ali mu ggulu. For Lady Makopo from Mozambique. Mukyala Makobo okuva Mozambique yasabirwa. He has come with the spirit of anger, spirit of hate and rejection. Linnya ly'amannya erya Yesu. Fuluma. Raise up. Yimuka. Deliverance is going on for her. Alina omuzimu ogw'obusungu, omuzimu ogw'okugaanibwa n'okukyayibwa okusumulwa kugenda mu maaso mu bulamu bwe. Come here. Jangu wano. In the name of Jesus Christ. Linnya erya Yesu Kristo. Pray for Mr. Ndaba John from South Africa. Mami Ndaba John okuva mu South Africa yasabirwa. He has come with hypertension. Azenga pressure yeri waggulu. For 29 years. Okumala emyaka 29. Causing general body pain, weakness. Kimuleetedde obunafu mu mubiri n'okulumizibwa. And also pain in the left leg. Alina n'obubi mu kugulu okwa kkono. Now prayer is going on for him in Jesus' name. Esaala emusabirwa mu linnya erya Yesu. To be healed. Mu linnya ery'amannya erya Yesu. N'omusaayi gwa Yesu. Fuluma. That is Mr. John. Oye Mwami John. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ibale nnyo Yesu. He's checking his body. Akebera omulimu mu mubiri gwe. Thank you, Jesus. He's challenging us too much. To God be the glory. God bless you. Untrustable people annoy you. You always want to help them. But they're not trustable. 100%. This is what is on your heart as a scar. Yes, you have tried to put a lot of projects. But these untrustable people have failed you. Yes. My name is Mfaniseni John Ndaba. From South Africa. It's my first time. I never seen the man of God in my life. It's my first time, but he touched something that I know exactly it happened to me. When he prayed for me, he did mention that I always work with untrusted people. I like to help people, but those people that I help, they let me down. Omusajja wa Katonda nga nsabira mpadde obunnabbi n'agamba nti njagala nnyo okukola n'abantu okubayamba naye abantu abo abateesigika bansuula wansi kwegamba bannemesa. All that has been said by the man of God is 100% true. Byonna omusajja wa Katonda byayogedde bituufu 100 ku 100. Regarding projects, because I'm an engineer by profession. Ku nsonga ya projects kubanga nze ndi engineer bye nasomerera. All those projects that I used to do, and some of them, they couldn't come up all right because the very same people, they let me down very badly. Era projects ezo zonna ze nakolako tezaasobola kuyitamu lwa nsonga ey'abantu abateesigika zaagwa.
through those people, I lost a very expensive cars. 4 cars that they were damaged badly through the bad spirit, but only 2 cars that are surviving, costing a lot of money. If I could mention some of the cars, one of them is $500,000 rand in South African rands. All what has been said by men of God, really, it is 100% true. Kale omusajja wa Katonda kyayogedde ekituufu nnyo kubanga nafiirwa n'emmotoka endala 4 mu ngeri y'akabenje, emmotoka za bbeeyi nnyo, emu ku zo bwe mba ngigeraageranyiza ssente zaayo egula kitundu ky'akakadde aka ssente ze waffe mu South Africa eziyitibwa rand. Mmotoka zino zaayonoonebwa olw'abantu be bamu abo abateesigika. Pray for Lady Winnie from Kenya. Mukyala Winnie okuva Kenya yasabirwa. She has come with pain in the left leg. Alina obulumi mu kugulu kw'okwa kkono. With allergy and the spirit of anger. Alina obulwadde bwa allergy n'omuzimu ogw'obusungu. There's a woman you people neglected. Waliwo omukazi bantu mwe gwe mwalagajjalira. My name is Adhiambo Winnie. Pitibwa Adhiambo Winnie. What the man of God has said is true. Musajja wa Katonda kyayogedde ekituufu. That is my grandmother. Oyo jjajjange omukyala. My grandmom used to complain jjajjange omukyala yeemulugunyanga that my uncle's kids were stealing her things. Abaana ba taata wange omuto baalinga babba ebintu bye. In Kenya, the last born remain at home, but others, they go and get their home outside. Kale Kenya kiri nti omwana omuggalanda ye asigalawo awaka ku lujja. Kati abasigadde abaana ne bagenda ebweru ne bafuna ebintu ebyabwe wabweru. So my dad left my dad's compound and we also got our own home somewhere. Kale taata waffe yava mu lujja lwa jjajjaffe omusajja naffe ne tufuna amaka ewaffe. So for that reason, we all decided not to give my grandma anything because anything you could give her, my uncle's kids, they could take. Whether it's money, whether it's a pillowcase, a bed sheet, they could say that my grandmom was very old and my mom could say that she's also having visitors. Kale nno kiri nti olw'ensonga eyo ffe ne famire ya taata waffe twagaana okubaako kye tuwa jjajjaffe omukyala kubanga buli ke twawangayo kakabeere kasuuka oba ssente akantu konna koowaayo ng'abaana bali abataata omuto batwala ebintu bya jjajja ebyo nga bagamba ye ndaba mukazi mukadde nnyo kati ne maama waffe n'agaana n'agamba ndaba naye alina abagenyi. Therefore, the prophecy is true. N'olwekyo omusajja wa Katonda obunabbi bw'atuwadde butuufu. This has become a curse in your life. Era kino kifuuse ekikoli mu bulamu bwo. Whatever you do, buli kyonna ky'okola, they have to remove you openly like this. bateekwa okukusikayo obusisi ne bakuddiza eri bbali. Whether it is an association, kibeere kitongole, your money doesn't come. sente ezizo tezijja. I'm Adhiambo Winnie from Kenya. Adhiambo Winnie okuva Kenya. What the man of God has said is true. Musajja wa Katonda kyayogedde ekituufu. Whatever I've been doing, buli kyonna kye mbadde nkola, there is nothing that is prospering. Tewali kiyitamu. Even in the family. Ne mu family. So this is what is going on. Kino kye kigenda maaso. Because it became a curse. Kubanga kyafuuka ekikolimo. And you survived an accident. Ate wasumatuka akabenje. That day you were to die. Ku lunaku olwo wali wakufa. Everybody shouted. Buli omu say, oh God. N'ogamba Katonda wange. But God loves me. Naye Katonda nga njagala. What the man of God has said is true. Musajja wa Katonda kyayogedde ekituufu. 2016. Mwaka 2016. I had a problem with my ex. We were going to Arua to see the uncle, but he didn't want. So I called the uncle, and the uncle was like, you come with him. He had left the village with the dad's car, and he came to Kampala. So the car was not okay. So we went, we were almost in Pakwach, and the KK bus we almost died, actually. Musajja Katonda kyogedde ekituufu nnyo nafuna obutakkaanya n'eyali muganzi wange kati twali tugenda Arua kubanga taata we omuto yagamba mutwale tugonjole ensonga zino kati ye naddira emmotoka ya kitaawe n'agiggyayo mu kyalo n'agivuga tugende nayo okuva e Kampala tuba tutuuka mu Pakwach basi kati etumalewo mmotoka ye teri mu mbeera nnungi. Sister Rose from Kenya. Sister Rose okuva Kenya yasabirwa. She has come with back pain. Alina obulumi mu mugongo. Sometimes the breathing fail you. Ebiseera ebimu olemererwa okussa. My name is Rose Olwoch from Kenya. Okuva Kenya. What the man of God is saying is true. Musajja wa Katonda kyayogedde ekituufu. From an early age, kuviira ddala mu buto, I've had a problem of difficulty in breathing. Mbadde n'obuzibu nga nkaluubirizibwa mu kussa. My parents used to rush me to the hospital. Bazadde bange banzirusanga okuntwala mu and they give me an injection of Ventolin. And then I could calm down and start breathing well again. When you're angry, bw'onyiiga, the problem came back. era ng'oddamu okufuna obuzibu obwo. What the man of God is saying is true. Musajja wa Katonda kyayogedde ekituufu. Mu linnya erya Yesu.
It is when your mother produced you early in the morning you are exposed to coldness. Kiri nti maama we yakuzaala ku makya nnyo kati empewo n'ekuyingira eyo ey'oku makya. What the man of God is saying is true. Why are you wondering? I'm called Olwatch. Olwatch. I was born in Kiambu. Nazaalibwa Kiambu. That is a very cold place. Ekifo ekyo kinyogovu nnyo. A very, very cold place. Kinyogovu nnyo nnyo. And my name means cloudy. Era erinnya lyange litegeeza ebire ebikutte. You're a real prophet. Oli nabbi yennyini. How is it now? Kati owulira otya? I feel better. My lungs feel better. Amawuggwe gatadde mpulira bulungi. Thank you, man of God. Bwebale nnyo omusajja wa Katonda. Prayer for Church Minister Susan, who has come from Kenya. Omuweereza Susan yasabirwa avudde Kenya. With evil attacks. Alumbibwa emizimu. Deliverance is going on for her. Okusumulwa kugenda maaso mu bulamu bwe. Same time prayer is going on for her mother who is stuck in Germany. Ekiseera kye kimu maama we ali e Germany naye asabirwa. What is up? Yimuka. There's a time you got a heavy bleeding. Waliwo ekiseera wakulukuta omusaayi mungi nnyo. Near to kill you. Kabula katago kutte. What your man of God is saying is true. Musajja wa Katonda kyogedde kituufu. It was some years back when I had delivered my son and they could not be able to stop the bleeding. So I almost died. Wayise emyaka kati nali nakazaala mutabani wange abasawo balemererwa okuzibwa omusaayi ne gukulukuta nnyo katanfe. Now you still feel like somebody has cut inside. Kati okyawulira nga gy'oli nti omuntu akusaze What the man of God is saying is true. Musajja wa Katonda I have kyogedde pains kituufu. in the abdomen. Nina obulumi mu lubuto wano. In the name of Jesus. Mu linnya erya Yesu. Be free in Jesus' name. Beera wa ddembe mu linnya erya Yesu. We are going on for Lady Namata, who has come with bad dreams and joblessness. Mukyala Namata yasabirwa alina ebirooto ebibi era talina mulimu. Together with financial failure. Alemereddwa mu byenfuna. This marriage issue. Ensonga eno ey'obufumbo. People stood your way. Abantu bayimirira mu kkubo lyo. And it has now stressed you a lot. Era kikutawaanyizza nnyo kikumazeeko emirembe. Amannya gange bampita Namata Donata. My name is Namata Donata. Musajja wa Katonda kyogedde kituufu. Man of God, what you've said is true. Abantu tebanjagaliza kuba na musajja gwe nnina. People don't wish me bagamba nti to. omusajja nze mumazeeko ssente. People don't want me to stay with mukazi my yenyusa lwaki husband. tomuleka. They say that I've made him yakumazeeko poor. ssente ate nga si kituufu. They tell him, why don't you leave that woman who has bleached her skin? She has finished all your money, yet it is not true. You feel stressed. Ye kituufu musajja wa Katonda kyoyogedde. And you dream that many men are come upon you to sleep with you. Wennyamira era oloota ng'abasajja bangi bazze okwegatta naawe. Abasajja bangi nga bazze okunkwata mu kirooto. Man of God is true. I dream when many men have come to sleep with me, to rape me in the dream. All these are demons to destroy your marriage. Gino gyonna mizimu egyasindikibwa okuzikiriza obufumbo bwo. Kituufu kuba waliwo n'omusajja gwe naloota nga ngamba saagala ofumbirwe omusajja oyo. Very true. Lwaki tomukyawa n'onjagala? There's even a man I dream saying, why don't you hate that man and love me instead? Kituufu musajja wa Katonda kyoyogedde. What you've said is true, man of God. I clear your way. Ntereeza ekkubo lyo. In the name of Jesus. Mu linnya lya Yesu Kristo. Mu linnya ly'amannya lya Yesu. You dream that your clothes, your belongings have been thrown somewhere you don't want, sometimes in the water. Oloota ng'engoye zo n'ebintu byo bisuuliddwa w'otayagala oluusi biba bisuuliddwa mu mazzi. Amanya gange bampita Mukebezi Michael. My name is Mukebezi Michael. Omusajja wa Katonda kyoyogedde kituufu. Man of God, what you've said is true. Ntera oloota ng'engoye zange bazitwala waliwo we bazisuula. I normally dream when my clothes were taken and thrown somewhere. They just want you to be a drunkard. Baagala onywe omwengobere mutamiivu. That is so. Kyekyo kyokka. Kijja kuba nga jjajja waakyo. That he will be like his grandfather. Just a drunkard. Ng'omutamiivu. Jjajja wange oyo yali mutamiivu nnyo. My grandfather was a era terrible n'ettaka drunkard. lye yalitunda lyonna ng'alinywamu mwenge. He even sold off his land and consumed the money by buying alcohol. Era abantu babeera bagamba People keep saying bwe nange nja beera mutamiivu nga jjajja wange oyo. that me too, I'll be a drunkard just like my grandfather. No savior like Jesus Christ. Teri mulokozi alinga Yesu Kristo. Brother William with bad dreams and financial failure. Mwami William alina ebirooto ebibi n'okulemererwa mu byenfuna. He's being set free. Asumululwa.
Your people always get this prostrate thing. abantu bewammwe batera okufuna obulwadde obubakwata mu busajja bwabwe. Kituufu era nina mukulu wange bw'atyo bw'ali. It's true. I have a brother who is affected with the same sickness. Simbwa William nga mpa Luweero. My name is Simbwa William from Luweero. So you too, Kale no naawe sometimes you feel some difficulties in passing urine. ebiseera ebimu ofuna obuzibu ng'ofuuyisa. This is what is following now. Kino kye kikulondodde naawe. We're cancelling it in Jesus' naye name. tukisazaamu mu linnya lya Yesu Kristo. That is why you always go and dream you are eating sugar cane. eyo ensonga lwaki ogenda n'oloota ng'olya ebikajjo. Musajja wa Katonda kyayogedde kituufu. What the man of God has said is Ekirooto kye true. ndoota. The dream I get, Ndoota nga ndya ebikajjo oluusi nga ngweyo. I dream when I'm eating sugar cane and falling over there. Father, we remove this sickness Kitaffe tumuggyako obulwadde buno in Jesus' holy name. mu linnya ttukuvu erya Yesu Kristo. Lady Lillian has spiritual men and bad dreams. Mukyala Lilian alina ebirooto ebine emisajja gy'ebikosa. Linnya ly'amannya lya Yesu. Devil. Fuluma sitaani. Man of God is praying for her, trampling upon all these evil powers. Omusajja wa Katonda amusabira ng'alinnya ku mizimu gyonna egiri mu bulamu bwe. In Jesus' name. Mu linnya lya Yesu. Rise up. Situka. Somebody gave you a small phone. Waliwo omuntu eyakuwa akasimu akatono. That was the beginning. Eyo ye yali entandikwa. Musajja wa Katonda kyayogedde kituufu. What the man of God has said is true. Witch doctor ye yagimpa. The phone was given to me by the witch doctor. Yali boyfriend wange. He was my boyfriend. Ng'ate musamize. And the same time he was a witch doctor. That is why I said the small phone you are given Yensonga lwaki nkugambye nti akasimu akatono ke baakuwa carried demons to you. ke kaabwetikkira emizimu gy'oli. Kyoyogedde kituufu musajja wa Katonda. What you've said is true. Ever seen that small phone? Okuva akasimu ako akatono Your life has never settled. obulamu bwo tebutereeranga. You feel fire down there. Owulira omuliro wansi eyo. All the time you want to sleep with a man. Buli kiseera owulira ng'oyagala kwebaka na musajja. Omusajja oyo ku luvayo lwe yampa akasimu ako akatono. From the time that man gave me that small phone, embeera yange yakyukira ddala. My situation changed. In the name of Jesus. Mu linnya lya Yesu Kristo. Sergeant Huntington has a debt burden. Sergeant Huntington alina omugugu gw'ebbanja for 10 years. okumala emyaka 10. Because of children, you carry this debt. Olw'abaana ensonga lwaki olina amabanja gano. Pampita Tibejuka Huntington. My name is Tibejuka Huntington. You love children too much. Oyagala nnyo abaana. Ekyo oyogedde kituufu. What you've said is true, man of God. But my dear, Naye mukwano gwange. some parents do not get any profit from children. Abazadde abamu bazaala abaana naye tebalina kirungi kye bafunamu. Tebalina mu magoba ge bajjamu. Musajja wa Katonda ayogedde kituufu. What the man of God has said is true. Nina abaana bangi. I've got many children. Abali ku bamaama baabwe bangi. And they have different mothers. Ngezaako kulaba nti mbalabirira. I try to make sure that I take care of all these children. Kyolaba nfuna amabanja. That is why I acquire loans. Mu kubasomesa, So that I can pay kubalabirira mu their kintu school kyonna. fees, cater for them in every way. Ayensaba Yesu anyambe nvo mu mabanja ago nange nkulakulane. I ask Jesus to help me that I come out of the debt burden so that I can prosper. Brother Amisi has a spirit of gambling. Mwami Amisi akubazaala for 5 months. Okumala emyezi 5. Ever since you dreamed that you are falling into dirty water, Oluvannyuma lw'okuloota ng'ogwa mu mazzi amakyafu. you started that gambling. Watandika okubazaala. Natandika okuloota ebirooto nga ngwa mu mazzi. Bwe natandika n'ofuna omutima ogenda mu betting nga ngenda mu luddo nzanya bivakyo. Natandika okusebengerera mu bizinesi zange bwe bityo. My name is Kisa Amisi. What the man of God has said is true. Because from the time I dreamt when I was falling in dirty water, that is when I developed this urge to go into gambling and doing such kinds of activities. N'olwekyo omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu. Therefore, what the man of God has said is true. Brother Nyansi has evil attacks. You have a cow Oyina ente attacking you. ekulumba. Musajja wa Katonda kyayogedde kituufu. Man of God, what you've said is true. Amanya Nyanzi Hussein My name is kuva Nyanzi Isingiro. Hussein from Isingiro. Naye kati mbeera Nsambya wa sister I wange. stay in Zambia at my sister's place.
Kyogedde ekituufu ente ejja n'ennumba. What you've said is true, man of God. A cow Nenzijira ninoonya ekyokukola ne kimbula. I look for what to do, I cannot see it. Come here. Jangu I'm going to wano chase it. Ngenda gigoba. From today, you never see it in the dream. Okuva leero togenda kuddamu giraba mu birooto byo. By the blood of N'omusaayi gwa Yesu Kristo. Gwente fuluma. Clap for Jesus. Tukubira Yesu mu ngalo.